Yagala omukulu kugwinja olugubire n'ebijjukize mu nyumba yo. Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafulumu kuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusinta ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabe ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2, 5. Oba noti 7, 5, 5, 7, 1, 1, 7, 1, 1. Oba noti 7, 7, 7, noti 2, 3, 4, noti 5. King Montage Photo Studio. Fetu sobolo kuwa bijukize birungi. Ate nno mwana wattu kusinta ez'omuntu wa bulijjo.